RUKIAH y'ebbali y'omu ku bannasayansi abakola mu Labalatole za gavumenti abeemulugunya ku ngeri gavumenti gye yabaddemu abakozi baayo bwe yabadde eyongeza emisaala gya bannasayansi. Bannasayansi abakakkalabiza egyabwe mu masomero ga gavumenti mu bugwanjuba bwa Uganda bakuŋŋaanidde mu kibuga Mbalala okulaga obutali bumativu eri minisitule y'abakozi ba gavumenti olw'okuboola bannaabwe bwe bakola emirimu gyegimu ne batabongeza misaala. Zino Labalatole ez'endala nga si medical tuba twagala naffe gavumenti etusasule nga bwesasula aba medical kubanga ndaba exposure eriemu bye tuyitamu byebimu. Bannasayansi bano nga bakulembeddwa mu ssentebe waabwe OLYMPIA Mugalula bategeeza nti ssikyabwenkanya gavumenti okwongeza emisaala abakozi abamu ate abalala ne batabongeza so nga basoma amasomo ge gamu nga n'emirimu gye bakola gya bulabe ddala. Kubanga twagenza okwevaluatinga ne tusanga gavumenti egenda sasula lab attendants ebagasse wamu ne lab assistants negenda okubawa mu structure egenda basasula emitwalo 55. Kati ekyo tusaba gavumenti nga bwe enhancinga salaries za scientist ba lab assistant nabo ebakolereko salary scale eya U7 science nga bwe bakolera abalala abali ku diploma ba lab technician. Mwaka gw'ebyensimbi guno gavumenti yalambika ensimbi ez'okwongeza emisaala gya bannasayansi omuli abasawo abasomesa kibagamba nti kirungi wabula okuleka bannaabwe bweru kireetawo ebibuuzo bingi era wakati mu kusiima gavumenti bagisabye okwekenneenya emisaala gya bannaabwe. Ate n'emirimu gye bakola ne risks eziri involved kyandibadde kisaanira bazisomera mu kampasi y'emu emyaka gyegimu naye enjawulo eriwo nti bo bakebera musaayi n'ebirala ate ffe naffe ebyo tusobola bikola naye lwakuba tuli mu sectors endala. Bright Lwamirama minisita omubeezi owamagana ku nsonga y'emisaala ategeeza nti nkulu nnyo wabula abakozi balina okuwa gavumenti omwaganya okunoonyeza ku byonna ebitagenda bulungi kubanga abakozi baayo bonna ebalowoozaako. Nga bwe mukitegedde ebintu byonna si bya lunaku lumu twasooka baabasawo abadokita ne tugenda ba engineers tubadde mu basomesa abasayansi abadiguli n'abaana abadiplomas nabo tugenda kubakwatako. Mu ekyo minisita omubeezi owa minisitule evunaanyizibwa ku bakozi Mary Mugasa ku bbalaza yakakasa akakiiko ka paalamenti akalondoola ensimbi y'omusolo ng'akakiiko akagenda okulungamya emisaala gy'abakozi ba gavumenti bwe kagenda okutondebwawo mu myezi 2. We shall have a pay plan across government which will be approved and people will be paid. Dambawize yakusakidde gray ino.